طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله ذا ما دعا لله ذا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله ذا ما دعا لله ذا. All the white moon rose over us from the valley of Wada, and we all wait to show thankfulness where the call is to Allah. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير ذا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله ذا ما دعا لله ذا. Oh, you who were raised amongst us, coming with the words to be obeyed, you have brought this city nobleness. Welcome, oh, caller to God's way. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Amikwano jaffe tubebaza abatambudde naffe obusimu mu bukubye okwebaza mwebazizza naye tukyali wano mu maka ga mukadde waffe ffe tubagamba nti bwe tuba tutuuse mu kitundu insha Allah buli nsonga yonna tugimalayo tugenda mu maaso ate kasoolaba Hajati Mariam ngali wano atudde wano namukasa nga bulijjo ndi Abdul Karim Kalisa tukyatambula tutambulira ddala lumu ngenze kufuna omukyala naye Hajati Mariam malayika ayagala kumpaayo omuzzukulu omu nali ne mukadde waffe Alhaji Kyanjo bandi ne Kyanjo bamugamba ebintu bitambudde omukolo gutambudde ne bamugamba tambula mu ng'omuganda atambula bwati natandika okutambula mu lujanga yeetoolo ati Hajati Mariam angambye nti oba egaali kyatambula ne bwebe weddemu amafuta simanyi kyabadda naye inshallah yakwatagane afuwa ambulire egaali yeyitambula etagweddemu mafuta inshallah egambo ebyabakadde biba bigazi oyinza okulowooza oli ku gaali wovuga kumbe oli awo watomedde dda owaayi lwaki tebakugulira akagaali mwami yankulira akagaali nsisobola akavuga tosobola kavuga okusindika bafuwa lwaki tebakusindika abo bonna babakwata dda babatwala tunaakola tutya tujja kugula emmotoka onoogivuga ogezaako bugeza ogezaako wali ogirinyeko ogwo neetambula emmotoka emba ndi mulamu mukadde waffe ensonga bannange muziraba nabagambye kwata emyaka 65 ogatteko 18 nze simanyi kubala awujja kuba ofuna emyaka gya maama waffe so nno okwongera okubategeera bakadde baffe abo bonna ababyenjigiriza abayitidde mu Islamic University ne Uganda abawangalira King Fahad Hajjati waffe Afwa
gwe mumanya otuuka n'akwaniriza n'akaseko ke akabulijjo ng'alina omukyala mutudde wano mukyala Kasiita Musa Kasiita Musa mubuuke genda wali ogwotunuulira afuwa Mariam awangadde ne Sheikh Kaye bano be bakadde kati wemba mwanjudde kulayini eyo mbanjulidde ku sayidi ate muyina kye mwongera okufuna n'abaana abalala mujja balaba ekiseera nga kisembedde naye ko afuwa gwe tulabyeko n'ebirala bye tuwulidde kuva mukadde waffe tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin. Program obufo n'obuddo tutambudde omwezi no tugumalako nga tuli mu nsonga za mukadde waffe naye we tugendedde okuba nti Lwomukaaga luli kutuusa ku Saturday eno twavaho ng'ayingidde mu 1907 omulangira ali mu kkomera Sheikh Kulumba ali mu kkomera n'owokusatu gwagenda okunzijukiza naye ali mu kkomera Abu Mayanja Kakyama abali mu kkomera ebibasibya naye tabitegeera kubanga tebabaleetako mu kooti tewali charge sheet gye yalabako ate biseera ebyo nga ye Katikkiro nga ye muwandiisi w'omulangira omwagalwa waffe jjajjaffe Alhaji Badiru Kakungulu Mbuga nga ono yamukwatira fayiro yamuwandiikira ku nsonga nja kumubuuza ne bagava oba yabalabako ebyo byonna tujja kuba nga tubitegeera biidhini Rahman. Mukadde waffe bamusibye olayiza ab'amatwale bonna okwetooloola eggwanga abakaduuyu ekabaale ebusoga omaze obbalayiza walina n'ebiseera ebyo Mbuga kulese n'ani gwali omanyi nga mutuula mu nsonda ne mwogera ensonga z'obusiraamu. Sheikh Kulumba ali mu kkomera n'omulangira kakati tusigadde Sheikh Yusuf Silimani Mujenga Mulima tusigadde ne Sheikh Muhammad Semakula Ebuyenga tusigadde ne baseeka abalala b'amatwale awaawo Bazubairi Kayongo badde mwerabidde obwedda n'abalala kubeerabira naye nga bebo gurupu tugitegedde sigala naabo mutambudde tusambiza obusiraamu olwo biseera ani imaamu omukulu ku muzigiti omunene ekibuli Lutiko mu kiseera ekyo nga ni imaamu omukulu lubo ani awo omayinbitegeera Sheikh Lubo yalinga Sheikh Lubo yali tafudde Sheikh Lubo yafa newaddewo yalinga alina omulimu gw'okukulira mawulidi newaddewo Sheikh Ziraba Muzaale n'abeera nga ye mukulu wa zimawulidi naye imaamu omukulu mukyamwerabidde ojja mufuna nga betugenda mu maaso mutambudde tutambula kakati olutugenda tuwoza busango tulabuli bakutte abantu basomedde abantu bakoze eki nga tugenda muyingidde mu fitina olwo nga tunakola ki tugenda tubaveeyo batyo tutuusa lwe bavaayo mu kkomera naye nga obusiraamu nga tebuvuddeewo ani amugjayo egwe Amini bwe yawamba yeyabata Amini yawamba atya ate oli obote senkagale kiwedde kabaka agenze yali agenze Singapore agenze kuyiga Luchina ng'agenze mu lukiiko eno ekyedomola ekintu kitya Amini n'awamba ava kuki yasinzira kuki Amini okuwamba byabwe naye naga nti yasinzira kuki kubanga bonna Amini yali musirikale w'obote nga ye mukulu w'abasirikale kale nze ke nabanya kye banyiigira kyali kiki nange twalala kulaba Amini ng'awambye ng'awansonga ze nti nomuwambye n'ensonga zizino n'aziwa n'aziwa nga naye onomanyira obote naye yagirako naye naawe ensonga ze naye Amini bwe yawamba naye nagira ki naawe ensonga yatuukira mu kkomera ajjeyo mulangira yatuukira mu kkomera najjeyo omulangira ne Mayanja ne Sheikh Kulumba n'abata bazze ogenze Luziro bajjeyo koze otya oba bagira kagaali ng'ogendayo abantu balisira buleetezi nibajja nemutandikirawo awo ripooti ki gye wamuwa senga Mamadou yagala obuwandiike bwe buli awo sijja kugisoma kati
byaliwo byonna nembeera kumuyozaaza nokumukulisa naye busiraamu nga bwebadde butambula ni bwabusangidde nga wabusangidde era yatuukira kibuli nga abasiraamu andi gabakunganya nkulu nnyo bangi nnyo okumwaniriza okubaniriza si kumwaniriza omu okubaniriza bonna kubanga bwebajja basatu twalina obuzibuzibu kubanga mukomera nga tegendeka naye wagendanga nobulyabanga kibagala waliwo omu yatulimbalimba nti ogenda sente bwoziwa gundi yaliyo omusajja nga bamuyitanga Kimu oba mukoreya oba musinga musawo ati gundi oyo ekyalaba Kimu oyo musawo bwomuyisaako busente butuuka naye nga tugenda ku gundi oyo tuli n'omugenzi Nasibu Mukasa bweyogerere oyo gwe twasinga okubeera naye nnyo ku nsonga ezo naddala okutambula okugenda mu kkomera luddawa kaakati nga tugendewo omuntu twogera nti anjagire nga tumuwa ssente naye twagenda bavudde mu kkomera baagala esente zaatuuka tebalina ke baafuna subhanallah netugenda nti wange nsinziwo naye ebyo abantu bangi tebabimanyi byamanyi waffe kati omulangira atuuse Supreme Council yagisangawo bagikola ali mukomera Supreme Council esibwa oluvannyuma nga bamutadde Obote gundi Amini yagiteekawo Amini yagamba nti obeera olukuŋŋaana saagala kulaba njawukana saagala kulaba ki mugende Kabaale mugende muteese ku nsonga ki ez'okutabagana kati kugenda okuteesa okutabagana biki omulangira n'agamba nti nze bannange n'okwesimbawo sijja kwesimbawo abirese mulone mufika mwagala nga mulonye mugende n'ebintu byo mwagala n'abita kyokka oluvannyuma balonda Supreme Council ate balonda kubeera chairman wa Supreme Council omulangira by the way yalinga muntu ateesa nnyo asobola okukubiriza olukiiko bulungi nnyo asobola okuteesa bulungi nnyo yali muntu nga si bantu bano ngafu abapapa yali muntu agumiikiriza yali muntu awuliriza yali muntu atakaka nnyo muntu kintu mpozi kankubuliro kamu nti fuwano twali bantu ba Bukoto Natiiti kitaffe gye yali Bukoto Natiiti beba Sekalutale beba Sekansambu beba Mugenya Asooka beba Sekimwanyi twe tuli batwali bantu baludde lwa Sekimwanyi oludde lwa Sekimwanyi olwo nga terukuba mataali nga bazina tarabu tugenda ku mawulire basomi mawulire nga muzikira tewali ttaali bafuse batabulika bagayita magoma tetukkiriza magoma ago ekyo obutabuliki bwavadde ekyokubiri nga n'omwezi ogwo tetulinda gulaba kasanga nti ennaku zaawe zasatu gwaweddeku nga tutandika okusiiba kujjuza asatu kati kyengendereddemu omulangira oyo nali sijjagani nali mumanyi nali simumanyi naye bwe nagendayo nga nze ndaba nti ndi wa Sekimwanyi nga mbuuza mwasadde ojja kusaala enkya nojja netuyayiri nti takugamba ku kigambo kyonna kyonna oba wasaala ddi naye ekiki oba oyagala jangu tugende tulye idi kwewuwe kyakufaako naye nagenda nange ngenda mpulira baseeka basomesa ati wama mukimiro mulimu okubulaabula Katonda bw'ayogera ekigambo n'akimala kyaba tamazeeyo Nabbi Sulaiman n'akikomekereza n'akimala ate neki buli kintu kirina etteeka banga bali baga nti omwezi n'emunyenye ashamsu wal qamar bil husbani enjuba n'omwezi bigendera kukubala kale naffe tugize eki betubaze omwezi gyeguli naye ngaate ogenda ku byannabbi aga nti watugulabye juzo zininaku ngenda nendowooza nti wammanduza buli kintu kirina etteeka kubanga nagerera ku nkulungo eno ey'oluguudo bw'otuuka wano ng'ogenda eno ku lw'ebbombo oyetooloola eri bwoti wonna bwotaba muntu ne bwe buba kiro
n'itteeka ligamba nti yitawa tiriyita eribooti so togamba nti anja kutula wano kandi nobanga etteeka ligamba bwekyo nagenda nkitegeera ku lwange mpolampola alhamdulillah naye nga taŋŋambye ekintu kyonna aba kikiye oli mukiye kati awo omulembe gwa Amin mugusanze mutya? Omulembe gwa Amin tigwasooka kubeera mubi era ojja kusanga ngaogwa Museveni tigwasooka kubeera mubi. Amin yalonda abantu abasobola okufuga abasobola okukulembera abantu naye ekiseera kyatuuka n'atabuka. Nga ne Museveni naye yalonda abantu okusooka gavumenti yasooka nalabako nze ku gavumenti ya Museveni ono nga minisita wa agriculture asobola okunnyonnyera health ng'asobola okunnyonnyera owa vet ng'asobola okunnyonnyera education kumpi buli muntu ng'amanyi buli kintu ogwo omulembe ne guggwawo kati nokuddawo gwayagadde gwasuulayo tebakyategeere bakugamba minisita waagwe ntomutegeere nze kujjako manyi president na vice president ne prime minister abasigaddewo sibamanyi gwe kinana nakimanyirawa olowooza takimanyi naye nga wambuzi waguli kali kyolowooza mumanyi nze wamawulire bintu byazibuwadde okirabye bozama amanyi wa broadcasting so kakati tusanyuse nnyo mukadde waffe okuba nti ensonga eno bwetu bwetambudde. Kati omulembe gwa Amin biki bye mwasinga okuyigamu ng'oggyeko ekyo ky'okuba nti gwasooka kuba mulungi kiki ekyagutabula? Ekyagutabula ndowooza yafuna abantu bano be yatambulanga nabo kweŋŋamba abantu ekinywi kye kyabaddemu kubanga bw'alonda ali n'oli abanga avudde mu kino ekinywi kino kati ekiseera kyatuuka ndowooza ekinywi kino nekimukwata nekimunyweza naga nti abalikambubeeko nadda ku bano nga bano balina ebigendera nabyo byanjawulo kiringa kyekyaleeta omutaano ogwo obanga nakakati ogenda okulaba kujjako nti abaava mu nsiko ennaku zino bagenze baggwamu naye luli badde nga ekintu kyonna bye bakikola oba mwe temwagendako mu nsiko ate mwali babuuka mwalaba tetwagendako mu nsiko naye tetwafuna ebiseera bya Amin waliwo ataali wa NRM mwenali mugenda mu nsiko bino kenkana twali mu nsiko ani atali bwe tewaliimu wali tubona kuzaala eno Luweero ab'Eluweero bebagenda mu nsiko maama n'embalala baaliyo naye Kabaala abagenda mu nsiko baaliyo kati gwe wayingira ensiko nga tuli minisita ate ffenna bagenda batujjamu wagenda mubuukamu batujjamu kubanga buli muntu ayingira mu nsiko ali mu kintu alya kati okitegedde nti bw'oli bw'asooka n'atunulira bw'ati ekiseera kiruuka abantu bonna baali nabemabega ne bajja ne bamubikka amaaso bali n'abavaako nekigala kati kyekiriweera abaali mu nsiko nebaga nti twalwana. Kati mu biseera ebya Amin Supreme Council yatambula etya Supreme Council yalondebwa ku mulembe gwa Amin yasooka yali ng'esobola okutambula kubanga Amin yalina obuyinza buli kintu ng'akitunulamu tajja kwabulukanga bwe yavaawo kyagenda kikyuka naye ndowooza nti obutali bwesigwa buno bwaleeta omutawaana kubanga Amin bagamba nti yalekera obusiraamu ebizimbe oba nga 6 luyinza okuwera naye byaddawa tetumanyi kati obutali bwesigwa obwo bwe buleeta emitawaana tetumanyi ebizimbe nga 3 bye balwanira ennaku zino naye bisigadde 6 simanyi gye byala tebiriwo amakolero ga baasa amakolero ga sabbuuni amalundiro farms yazirika so Masaka eno bakyalinayo kuba oliawo nezo tetubibuuzemu abakadde ate twabibeera mufe byalagawo ati mwababuuka mumanyi ffe twabisanze twasanze kandi mubakwate baba babeeramu bakwate abo babireete mubakwate obanga simwe mwabitwala ate tunekyo twasanga obuyumba bwe Najjanankumbi nabwo bwaggwawo Najjanankumbi waliwo ennyumba 12 14 naye Seekabulira zake yazizimba ate siza Amin ennyumba 14 Supreme Council nezizimba gondi yazizimba naye nga azimbye Supreme Council naye Supreme Council yazitunda nzijukira nga Dr. Kaliiso yasula ku nyumba ezo yazisula namba 7
Shabdo bedi ngalieri oli bazitunda zonna babira mahire baliyo babira bayiza lukwa bali mu munani Ani yazitunda mukola kimwe abasajja abakulu wakiti mukulima ko wake kakati mwabavuka mu mwinama kali mu mwavuddeyo temulaba kimwakoze wano kulonda wano temukiraba abakadde mwabalabyeyo mu kulonda ani bitunga byakwesirika kula tukusindike okwakyaddoondo kuno mwabalabyeyo bintu byatabuse kakati nabiri mubikole ebyo muvuye mugere ngati obuseeka gwe ebyaffe biruwa wabaganye okubireeta muganye tujja kuyita olwampaka kakati ebintu byonna byagala yakwenunula bwenunuzi ati bagezaako okuvaayo nga poliisi bayingiza munda eruzira bajjudde abavubuka bakola ebyo no byatugambye nabavubuka tuveeyo naye ketugeza bayingidde eruzira bajjudde kabajjuleyo naye ekyagalwa kubanga omanyi nabo baganda abantu bati olumu bamukubamu bwe bati kikone ng'atunulire nga tutadde naye waliwo ebuwenga awo bagenda abasooka ne beediima olunaku lulamba beediima ne poliisi ne balemererwa bagiranga ne baziba wano oluguudo ne bagenda baziba wano olunaku luziba naye mwe babagambako ennaku zino baleetayo katiyagaasa kamu ng'odduka enkyatodda owoza naafunirawa mbuga omukyalirako dde mbuga omwana omuto simukyalirako kubanga abeera mwana nga gwe yakolagana ne taata we naye omukulu asigala mukulu ye jjajjaffe jjajja obusira onoomukyalirako dde bwentuseeko kati simanyi bwe naamukyalirirako simanyi bwe naamukyalirirako oba ne geeti zakyuka tomegeziri simanyi kakati gwe ba Sulaiman Kigundu wakolagana wabenze benasanga bali awo embuga awo Sulaiman Kigundu Abu Mayanja nze benasanga era mutwalinga tukola omwakolanga Sulaiman Kigundu ebifaa tumanyiga nyine bulungi yabeerako yakolako n'ekibanja edde wafu nga tubeera naye awo ajja netunyumya nga tumanyiga nyine bulungi n'abaana bange n'abawa emirimu ne bakola mu Greenland n'abawa ne bakola yabawa abamugakasaba ati nva amagamira anga genda bakuwulirawo alhamdulillah mikwano gyaffe bwetutyo bwetulabise katubeere nga tuwumulamu katono tukomewo tubeere nga tuwunzika ensonga za mukadde waffe Haji Sulaiman mu makage wano temuvaawo tukomawo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amikwano gyaffe mukulikeeyo mu break yaffe tukyagenda maaso ne programu yaffe obufo n'obuddo. Mwebale nnyo okwekuumira ku lutimbe gaggadde Salam TV nga tulondoola ensonga zaffe tuvuddewa bakadde baffe biki bye baakola batuuseewa era bayimiriddewa. Ndi muganda wa Abdul Karim Kalisa ne mukadde waffe Alhaji Sulaiman Magemule mukadde waffe era bw'oba omutaddeko eryawa kasanke ate oba omukoze bulungi. Bwetyo bwe tutambudde lwaleero kati ensonga muzirabye gyavudde gye wajje yasomera tutambudde baabo tuyingidde obwakabaka tuyingidde mu Supreme Council emirembe gyonna tugirabye. Kadde waffe mikwano gyo batoolere ku salaamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
mukadde waffe eyo nga tuvaayo wayogeddeko ku mukadde waffe mufuto yasooka Shuaibu Semakula Abdulrazak n'ayingirawo Sirimani Matovu Njenga Mulima najja awo situmanyi byaddirira awo bayani yali mufuto tubitegeera mukadde waffe najja Sheikh Mulumba Kasim Shabdo Beda yingiddewo Sheikh Rajabu Kakoza ze Basemakula bayingiddewo Baluwemba bazze n'abalala bootajjukira mu bakulembeze abo mukulembeze ekigo wenyumirizaamu abazze bakulembera obusiraamu abakulembeze abo njagamba nti Sheikh Abdulrazak yakolako omulimu munene in fact yali oli awangalako nnyo ku bwamufuti okusinga ku balala naye n'ebintu byakolako webiri okusinga ku balala olwekyo ndaba nti yali muntu mutuufu okwenyumirizaamu. mukadde waffe ennaku zino waliwo obutabanguko n'okuubagana n'emabega bivuddeyo nga gyebiri olowooza kiki ekisobola okuyamba okutereeza obusiraamu n'enjawukana zino z'obulabamu? ndabanga era yabakyaliwo obuzibu kubanga ebintu ebireeta okwawukana kuno si byangu byakugukamu kubanga toyinza kugamba nti bya buwangwa nti lwakubanga abantu si baggwanga limu, toyinza kugamba nti byakusoma nti kubanga abantu basomye, si byaki naye ogenda nolaba waliwo obuzibu obwo obuzibu obuliwo kati oba oliawo twalibe tutereddemu naye obwesigwa bwabulawo obutali bwesigwa obwo bwaleeta abantu okukikinala emitima. Ebintu by'obusiraamu nga binaakuumibwa bitya? Kubanga kirabikanga okutabuka kanzire ng'okulowooza nti okutabuka kuno kuva mu byanfuna. Oli bw'atuuka tulina omutima ogwerimbika mu ddiini naye nga tukoleramu ate ebintu birala. Ekigambo ekyo kyendabanga kisinza okuleeta obuzibu. Oli ajjanga mu nnaddiini gw'olowooza nti ajja kukola nga w'amazima naye nga munda ate alinamu ekintu ekirala. Tunaakola tutya okufuna abantu ab'amazima abasobola, kubanga obusiraamu bwali n'ebintu byabo bingi nabino ettaka baali badde tugalwalisa mu manja ga Uganda Muslim Council otwe naye bw'ogenda okulaba ng'ate liryo balitunda butunzi. Kaakati obunywevu n'obujjawa oba okwegatta n'oyo ate atunda ebyobusiraamu nakyo oyinza okukiranga nti kikibu. Nze ndaba nti ekyokukola ku kyennyini mu kitundu kino mu kiseera kino ndabanga kikyali ekizibu kubanga tulina tojja kuwulizibwa omuntu omu kati mbuga gyali ojja kusanga nti eri abamukkiriza olw'ebintu nga bw'abiraba bw'ogenda okusanga mufuti naye ng'alina engeri ye naye ate eri abamuvako naye olw'ensonga ki olw'ensonga naye nkola nga gy'akola. Kale naawo we wali obuzibu simanyi obanga mubwina magezi ge mubadde mugamba obutali bwesigwa obwo omuntu okwerimbika mu ddiini naye nga anoonyezaamu kintu kirala ndabanga kyekisinga obukulu kubanga katugambe nga omugenzi kakungulu oba n'embuga kati ali wano bw'ogenda okunoonya mu busiraamu talina kyanoonyaamu naye abalala abajja kwagala abaagala okukulembera obusiraamu ate banoonya kufunamu ki bufunyi ku expense y'abantu abalala. Wali obuzibu obwo singa tufuna abakulembeze abamativu ndowooza nti ffe ng'abasiraamu twalirowoozezza nnyo ku kigambo kya Amiini. Amiini teyali mugagga naye yagoba abayindi naddira amaduuka n'agagabira abantu naye yagabanawa teri dduuka lyamuwandiikibwako era tetulimanyi bagwandikira mu baana be
wadde n'abaana tumanyi ke bayinayo kyali ki bwesigwa kakati ekiriwo ki ho kibuga simanyi ndaba bizimbe kumeruka kakati n'obusiraamu bwe butyo buli akasente akajja mu busiraamu kaba kakugira ki teriya alowooleza ku busiraamu bunaaba buti ye kuva ku busiraamu alowooleza ku basiraamu banaaba batya kubanga ye abasiraamu abalina obwetaavu gye bali abalina obulemu gye bali abalina obuzibu gye bali naye bagenda ani abalowoozaako kigambo kinene naye ate oba olyanga obusiraamu bufuna ensimbi naye ensimbi zigenda ku ki teriya afaayo kulowooza ku bantu abo obutali bwesigwa obwo obutali bwesigwa bwe businza okuleeta omutaana mu busiraamu tufune abantu abalina emizi abasobola okukolerera obusiraamu yadde nga ye ate yafiirwa naye nga kubanga Museveni nkubuulire bwe twakolerera gavumenti eno eneya Museveni eno nga yakatandika emyaka 10 kati tulina sente nemu gyetufuna naye nga tutola mu nsawo wallahi muteekamu semina ejja kubeera egino gundi Museveni ajja kubeera egino ebyo buli kantu konna nga tukajja mu emyaka 10 ng'ekintu mukyakiraba nga kibali mu ngalo kale wajja ne bagamba nti agenda wali okimayo oki ni bw'aba ayitawo awo kakati mu kkuba bamalana ebiseera Katonda atuyambe tufuneyo abakulembeze abagagga mu myoyo tuwadde Bobi Wine mugagga alina abantu bonna bwabaliisa sewaliisiza abankaniddeawo wawulira beetaaga netrakita avuga amakubo yagakoze mpulira nti amakubo yagakoze gono bana lino baye yalikoze simanyi eryaffe lino sindowooza kati nadde njagala kubuulira abantu abo babbi kati bajjako ne gagola amasanyalaze ago nze nagasaba okugatuusa wano okuva ku luguudo kati kuli sente neki mu mwaka gwa 1960 fayiro bweri awo 61 n'ogasika n'ebbaluwa mweziri nezikkiriza tukoze balese n'omuwolesi wano bafumbye ku genereeta wano wana waka naye bajja bagambye baleeta amasanyalaze wano bali tebannabazaala kubazaala kati omulembe Museveni gwe wakoma mu byansiko tolina kyoyogize ate saalonze walonze Bobi Wine kakati tweyanziza tulina mukadde waffe wano tutambula agambye mu nsiko yayingira n'avaayo omunsiko najja nenkola chairman wa LC2 okuva 86 okutuusa 9 ebintu obiridde nga gwe LC2 ninga ffe twakoleranga kulya bintu era ikubuula nti ensi yali ntebeeke mu kiseera ekyo buli kimu kitambula bulungi owulidde ffe kitwagambanga nti kino kya gavumenti nga kiba kya gavumenti si kikyo twasolowoozanga ensimbi oyagala application form letayo siringi 5 zitwagenda okulisiiti wali nisi zange ffe twalina sente naka tulina ffe ate tetwali ezo naka tetuzirya naye tulina sente teziggwangawo teweegomba kakati kankubuulire lino kitaffe yatulekera ettaka lyolabo ziriika 38 tulikumidde emyaka 62 38 kekanyiriro kano kenda ebintu webiri yo nefuuka dde omutabuli gyangayo okunkwata mu ngalo takwata mu ngalo owulidde batuzaalira wano wetuwangaalidde tetulina tubanja teriwo terina banka ejja wano eddukirewo ki byapa byonna mubiina wano tebiri mu banka tuliite obuyagala webiri awo kati nno kyetukubuulira katukubuulira kino kyeffe kyakika kasituwazze ffe ettaka eryaffe linolaba twasaliramu abaana abo bonna buli mwana alina ekyapa tetulinda
mugamba afu ayagala kumpisaawo alina buli mwana alina ekyapa ku ttaka lino eryafuwe tulina twabaga nti mutwale Allahu akbar tujja kukola nga mukulina bakayenda abafudde buli mwana baabo babuuze baabo bonna babuuze okujjako oli mukazi wange oli tannaba kufuna afu atanafuna mukazi wange oli sinnaba kumuwa oba gwona omugulira mugulire ajja kutwala eryono wali waayo dda wabyejjako agala gaali kale okuvuga motoka okugulu kukyasobola okugira so kati muzeeyi ng'oggyeko obwa LC mulembe guno ogulabye twakola LC3 emyaka kuva 93 tuta 97 neŋŋamba nti nali nasalawo nti nze kasitaba kubanga twakoleranga bwe naye nga bakuvuma bakolaki nga kasitaba lisalawo okusasula omukozi era ebyo byakomaze nga nvuwamu sinaga bumira buweere batategeera tubirabye ebyo mikwano gyaffe tuli wano ne mukadde waffe Haji Sulaiman tutunuulira ensonga nga tumaliriza olugendo lwaffe olubadde oluwanvu ennyo twagala mukadde waffe mu kaseera kano omuzungu keyandiise evening ali mu evening ali mu kawungeezi omwo kati obulamu butambuza otya nga tumaliriza puroguramu yaffe kiki ebiriwo kiki kyewandiyagadde okuwa amagezi abantu abo ttaka lino oliri waligabyegabye ddali weddewo kiki kati puroguramu ki gy'oliko essaawa nteekateeka gwawe likyali naye likyali naye kakati basalamu tuwe namagezi ge njagala nti kakati nange byenjagala okukola nze mbikole ntya njagala kuzimba amasomero wali somero njagala kulizimba kati mumpa amagezi kuzimba somero genda okuba ebulooka tozirabyewo gula sementi namuguzaki oleete omupunta omupunta akoleki apime yapima dda byaggwa papulo ziinaawo ekyapa kyekyo ekyo nekyapa ekyapa kyettaka eryo kyettaka masha allah kakati muzeeyi tugenda kukiwandiisa mumanya g'essomero eryo gyekiri mulanda ofiisi tonaba kukijjayo bujja n'ebizimbe byetwagala okuzimbako kwe kuba nti yakutte yiikaazi 3 n'agamba nti ng'oggyeko gino emizibiti gye bazimbye giri awo ate alabe nti mu kaseera kano mu myaka gye agenda okuyingira 9 ng'essomero weeriri yino pulaani oyinza okulowooza nti oba tuli Bungereza ndaba omwaliro ogusooka ogwokubiri ogwokusatu ogwokuna liri n'essomero bannanga be ligenda okufaanana kuliko masjidi kuliko ebisaawe by'emipiira mbiraba kuliko administration block ndabako ebisulo yeno complete plan muzee kati gyatuulidde yagamba nti insha allah obuwangazi allah bwakyamuwadde gwe mulimu guno gwaliko era n'ekyapa yamaze okuba nti akyawula era zizino plan memorandum y'ekifo ekyo n'ekifo sigamba nti wanaaba nga waliwo ensonga ebaddewo tebyekwasa nsonga yonna yino company limited by guarantee and not having share capital memorandum articles of association of Wakiso of Wakasanke Islamic Education Center bannange byebino ebiwandiiko muze ebyatambuze ennaku zino mu myaka gye okuba nti yatongodde ekintu n'akijja mu bibye ne famire ye n'abazzukulu n'agamba nti eno nsonga ya busiraamu so kaakati gwe mulimu ogwo kati baana bafandinga omulimu guno nga bw'ogulaba ku TV essaawa zino nga bwe mulaba ekizimbe ekituuse sirabu bamaze okuyiwa esooka wansi basement basituka baani bafando bajjawo bakoze omulimu guno gwetulabako bafando bazzukulu ba Wakasanke bazzukulu bennyini be bakyatandiseeko bwe bagagga nga mmwe baavu era singa baali bagagga nga ffe singa ennyumba eri waggulu ani chairman w'abazzukulu
siyamano wabazzukulu aliwo ye musa musa wakasanke musa wakasanke naye looya asiloya mugagga musuubuzi asinga kwafuwa ku sente oba benkana benkanyakanya ku sente alhamdulillah. So kakati abazzukulu bakulembedde mulimu guno okola nti gusobola okutambula kati omuntu wa bulijjo abantu abalala bayingirirawo okuba nti balina kye basobola okuyamba ku ssomero lino. Essomero lino olasi abakasanke bazzukulu babakasanke n'essomero lya community olukiiko olufuga essomero lino luliko bamembers bangi abava ebweru abatali bazzukulu babakasanke. Kitegeeza mwateekako olukiiko buli muntu yenna kwali buli muntu kwali waliwo n'akakiiko akazimbi tulina akakiiko tukyalina executive committee ani chairman waayo executive committee omukulu oyo Sekagalo oyo nanyini nsimbi era kuzino kwagejjedde kuzino zino namulabye dda nanyini cash owaye nanyini cash ono atera omulumba kakati ensonga eno alhamdulillah etuzaamu amaanyi nga tukyagenda okuba nti tumaliriza mukadde waffe olowooza bubaka ki bw'oyina eri eggwanga lyaffe nyaffe Uganda eri abasiraamu eri bannayuganda obuganda na buli muntu yenna bubaka ki magezi ki gewandiwadde eduniya yaffe nga wakamala okuteeka akawuuwo ku Bobi Wine n'omutuweereza mu palamenti bubaka ki bwowa ku bantu abantu okulabira ku nsi endala nga bwe zifaanana tubulamu okulumirwa eggwanga lyaffe twerumirwa Afrika olowooza nga ggwe bw'onoovaawo n'ensi nti bajja kuba nga evuddewo oba ggwe bw'onooba obulungi n'olwekyo ensi yonna yonna ejja kuba bulungi naye abantu abalala bafaayo okwekuŋŋaanya balongoose ensi yaabwe naye ffe tukyali bajegajega bwe tutyo ensi yaffe eno senga yali nga ebintu bitambula nga bwe bisaana okutambula sirowooza nti wali badde Kabaka Kasinge n'akola tiyali baddewo twali badde ng'ensi endala wakazaala abaana beka nti batwale mu ssomero byali baddewo naye kaakati omuntu agamba nti alumirwa ensi ye wano nze nalaba Amini simanyi nga Amini aledde olwokubiri naye abasigaddewo bonna okuva wansi okutuuka waggulu yerowoozaako ye ku bubwe yekka talowooza ku nsi talowooza ku bantu bali mu nsi muno bw'afuna kiwedde talina kisingaawo naye tunaakola tutya kati mwe bavubuka mulina nfunirawo anaabavaamu atya ate nga n'emirimu nagyo gyakkekwa Wakiso Kyaddondo ngina president muganya omulonda ali awo anti mwabavubuka kakati abalonze babadde benkaabalonda gye babadde ba myaka emeka abalonda jjo singa babaddewo ng'olaba bwoti nga bali mu bracket between 18 and 25 nga bebalonda mutudde ku butebe mutunula muti mmwe afe nga tugenze tumala ntuvayo tugende katutunde tulabe tebalonda naye nga naffe tumaze naye kati mmwe mufune omwoyo ogulowooza nti ensi eno tebaawo kuluwekaweka nti bw'obeera obulungi kiba kiwedde ebaawo kulwa abantu bonna kubanga nti gwe bw'obeerawo ali obulungi nga tewali bali bubi tosobola tera kubeerawo mu nsi tobeerawo bulungi era bagenda kukulumba bakubbi kati tuyinawo ono we Bengazi Kano Besigye tuyina Mugisha Muntu tuyina Mayombo Mawo Nobert Mawo netubeerawo Mugati gwa Bata kati oluvannyuma lwa musajja munogo mwazirwana naye mwabaani go obwa president nze okubudda obundi ono omusajja ono abeere ne waffe yavaayo n'aleeta ensonga myaka nga 10 emabega
tino tuwabye twali tukwata wano tuwabye nebamuteeka mu kkomera owulidde naye kino kyayogerako tiwali ekifaako oyo mwakiraba n'olwaleero ekyokubiri omuntu akulembera abantu gwawakaawawo abaana ne babba enkoko ne bayita n'olya ekyo kisanyukira Allahu akbar kinene tobuuzaako nti enkoko mugijjeewa zijjeewa naye ate nawe wennyini n'ogenda n'obba enkoko n'olya ne balya kale nno kakati olaba nti tewaliwo kakati ensi mugyonoonye kati buli muntu yenna mubbi atukola eki lwaki basajja bakulu temukuŋŋanye mukubba ekikolimu kikolimu kyaki abasajja abakulu kankubuulire kakati tetutudde wano tubalaba naawe tebatudde naye bwe batabaawo nga naawe wooli wano tebatuulawo temunyumya babeera wano ne banyumya wokka kati gwe omusajja omukulu abakola ki amuze nga tumaliriza puroguramu yaffe eno basajja bakulu ki b'osobola okuwubirako omukono n'obawaayo salaamu yo basajja bakulu bojjukira oga gundi ne gundi mu butuufu nomutuuse mubampeere salaamu ate mubagambe kinange eno emagere bayitayo emagere anse byandemye okwogera natanso obiwulira ku Bobi Wine magere mwatusindikidde mupi tumira kansooke ne Sheikh Kakuuza Sheikh Rajabu Kakuuza Masha Allah kama amusaasire obulwadde bumusuukemu amina abeere bulungi ayogere okufuna amaanyi n'okutuyamba n'okudduukiriza n'okutuyigiriza oludda ndowooza omulabako mazeeko esabbiiti ng'essatu nga simulaba ssatu zokka oyo kyamuyina mu ddoozi oyo bagamba Sheikh Ahmad Mukasa nti mulwadde tali bulungi simanyi bwafa naye salaamu tugenda gimutuusa salaamu naye mugimutuusizeeko nno mujja kundabira nnyo Dr. Anas Kalisa mundabire nnyo salaamu egenda mutuuka nti nze nkyamumanyi yadde ye tamumanyi yakwerabira yaneerabira naye simunenya yagaggawala gaga kakati naseeka Abdul Obed Kamulegeya oyo namugamba nti ngala ye anti yagenda nasenga wano kumpi otuuka tomulaba simanyi awe kasanga kyabo ensalo iri mu Bengaza Sekabuda ali mu Bengaza batyagasi naye alyako simanyi ne mukwano gwange mutabani wange Seeka Kawere ojja kumundabira nnyo ina mutuusaako salaamu ontuuseeko salaamu kati wama mwagala ntumira ani omulala nina abaana bangi Haji Ali Serunjoji mukwano gwange matovu Haji Ali Serunjoji omuto omukulu ate Ibrahim matovu musomesa oyo munnange kakati nno bwe naatumira Mbuga naye nga tamanyi kantumire Muzaana nange amagulu gawone bulungi n'omugongo guwone amina ya rabbi yongera amaanyi amina ya rabbi amina insha Allah taala bannange abaana bange bonna abobulenzi n'abobuwala bonna mbatumidde atusiza ku salaamu alhamdulillah rabbil alamin amina kakati maama bwe tutambudde ebigambo bye tubadde twagala byonna tubifunye fene gwagaye baleete tebaleese wadde ovakeddo naye alhamdulillah ffe kasita tukulabyeko kangende nga nkusabira ate obwo akamotoka koweyagaliza kajje okafune okavuge insha Allah kakwetoloze ku kyalo kuno naye kakuvuge kakutwalewo oshakaleko mikwano gyaffe bwetyo bwe tulabise alhamdulillahi rabbil alamin tulina mukadde waffe Haji Sulaimani Wakasanke omukadde ono nga be bamu abeewaddeyo kuviira ddala mu buvubuka bayimiriddewo ku lw'ensonga y'obusiramu nakati mu myaka gino kati atambuza omwaka ogwa 87 naye bw'olaba project muli ku meeza obutuufu project ng'eri mu billions
ogamba nti bakadde baffe bano balina challenge nene gye batulekedde, nze naawe tuli ku ki? Abasajja abazimba ebintu by'obusiraamu, ba Haji Mutini, ba Moses Rumala, abasajja bonna mikwano gyange bentera okutambuza nab'emirimu, basigidde omulimu weeguli nga bwe mugulaba ku lutimbe gagadde. Omusajja alina plan yakuba ng'atuteerawo senta y'obusiraamu. Ekyapa yamaze dde okukijjako yiikaazi 3 mukolereko ensonga z'obusiraamu nga bwe mwagala. Yayagala kulaba obusiraamu nga bugenda mu maaso. Abalina emizigiti, plan y'omuzigiti Yoweri gwe jangu nawe wenyagira empeera, muzigiti mugusitule bakadde baffe ba Dr. Shuaib Semuwemba, bani bonna Sheikh Khabiru Kakoza, basajja baffe abakola emirimu gya umma, ate namwe ekifo ekyamu okuteekawo masjidi weekiri. Ab'ebisulo ba Munadhama, bani bonna tubamanyi abazimbi b'obusiraamu. Ye Sheikh ekifo ne batoobe n'abaana be abazzukulu bakiwaddeyo umma ekolerewo ensonga zaayo, kubanga batugambye mu kitundu muno temuli ssomero lya busiraamu, temuli ki. So bwe tuba tukoze mulimu wano mu Kyaddondo wano kumpi ne Bengazaawo nga tuli mu constituency ya Bobi Wine, Seeka gwe yatusindikidde tusubira ebintu bijja kutambula biidhini Rahman. So no Bobi Wine kwano go yayimiridde kamera kyova olaba otuuka ku Bobi Wine anywereza ddala kamera Akram Lubega oyo munne nnyo era alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh tusiimye nnyo, barakallahu fikum, byonna byotukoledde okutwagala ate n'amaanyi g'otuzizaamu okuba tusobola okuyimirizaawo umma naffe tujagenda mu maaso. Kanoonye ku baana ate nabo nyumyeko nabo nabe ensonga ze basobola okuba nga batubuulira mu bufunze, aye tulabe nabo baba balina pulaani ng'ezizo. Waliwo n'omusajja oli gwe wateera ebbeere n'alyoka bona bwalekamu n'abumalamu oba baamudirawo baafuna ki gwegenda okusookerako abeere ate nga gwakwasiza n'obwa chairman kulaba nti ebintu bye babizimba bulungi. Ngenda mutuukako ambuulire. Mikwano gyaffe, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. طلع البدر